I mean, like, if you gamble, if you gamble, chivina na chini wasalau ni chisalau ngai seundo zanga sabiti mo babiri mumuza kwa deputy president sako kwa commissioner. Mu parliament ebikwatagana n'enguzi tebyakomawo nebigenda maaso netulaba sente za kino sente za kibinzi nebigendera ddala maaso okutuuka olwaleero nti era tebirina bakola ki kulekera awo leader of opposition aliko kati honorable Joel Ssenyonyi y'omu ku bantu abaakumenya ennyo ennyo omuliro mu exhibition eyo n'aseesaamu nnyo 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 nga lwaki bwe yali ayingira parliament kunga lead of opposition kisala mu emyaka ebinekimu giweddeko yagamba omulimu gwange omukulu ogundeese is to keep the government in check mu Luganda oyinza okumbakubanga bebamu abavunaanyizibwa okwekenneenya oku kikwekenneenya kenenula okugamba torch government torch mu government kati ate nga government tukimanyi bulungi nti ekolebwa emikono esatu tulina ogwa judiciary tulina ogwa legislature parliament then tuba ne executive yeah. Executive mwatuulira ddala ng'ebizibu ebyo mwe bikola ki biva naye nga yakasimbula bw'ati ndowooza omwezi nga guyiseewo nga gumu emboozi n'etandika era najja nti naawe wabeerera chairperson wa Kosase walia a billion batandika batandika na sente zali less than a billion nga lugambo nga lutandika najja nga bamubuuza lumu nakola statement naga nti munnange nne enguzi eyo gyolaba bw'oba ogirwanyisa naye fighting back actually ne kyetwogerako si nguzi twogera ku bubbi lwaki ti bw'osonga ku muntu tugeze nti tuli wano nga kuliko omuntu abadde agidde mu kulya enguzi nga amaze okukuŋŋaanya bulungi omusimbi ng'akimuleetinze wolf muntu oyo aba afuuse powerful very powerful aba connected kubanga ebiseera ebisinga talya yekka n'waba waakulya era talya ki yekka kaakati ebbanga bwe ligenze lyetooloola debate n'eyagala eve ku kinyusi kiri ekyaki ekyenguzi mu parliament kankuwa ekyokulabirako Censure motion oba ekiteeso ky'okujja obwesige mu bakomishona ba parliament bwejja ku floor bwejja mu parliament abamu ku bakukunavu mu opposition ne NRM baagamba abantu nti ezo sente ffe twaziyisa lwakuba ababaka bammwe bagayaavu tebakola ki tebasoma tebaagala kugoberera ne babagamba nti bino si byaŋŋambo nga bw'olaba minutes za milioni ebitaano nga zigabanwa bwe ziriwo mutuweeyo ku record ya parliament ku Hansard olunaku lwe twateesa oba commission lwe yatuula nga eteesa kwegamba business committee oba whatsoever ekikwatagana n'okugabanya sente za parliament nga bayisa minutes ezo ng'oggyeeko ezo ze bagamba eziri ebigo bw'obuuza oweekitiibwa Sseggona n'obuuza oweekira mukulu Ssemujju bonna tekuli asobola kuwa kansi ne bakikwata lumu nga blanket nti sente twakola ki twaziyisa era ne kibulira awo ne kibeera awo ne kivumbeera awo tuukiddeolwa ndo zaabuza emikono ng'esatu oba ena nalabe mukulu Ssebamala naye munywanyi w'amajwala naye yataddeko omukono ndowooza wetutuukidde nga bula emikono ng'esatu naye olowooza ki ekistoli nze nti wekyakwatira ennyo omuliro okuteekako emikono sipiika n'atuma ababaka palamenti n'agisindika mu lusesi niye recess bwebaawo buli muntu osuubira kudda muki mu constituency yo basekikulu ne batandika okutoba n'emikono juzi baali eyo mu West Nile kati nalabe baadde bakomyeko ku paliyamenti debate egenda baagala kugijja kuguli ekituufu ekiriwo nti abantu beegabanya ssente mu butali butuufu babba ssente z'omuwi w'omusolo kati zize ku individuals kankinarowing ekituuse ku mukama wange leader of opposition ne bajja baatandika na miliyoni ne badda ku kawumbi bwe bava kawumbi ne babeerako kamu 1.4 billion ne balwawaawo okumala emyezi egyetoolodde ekisembyeyo 1.7 billion esobole okumakinga ne 1.7 abakulu gye baakola ki gye baatwala kaakati ne wabaawo ebibuuzo ebiri basic ebiri simple nti okay bwabanga mukulu Joel Ssenyonyi yali agulibwa kulemesa report akakiiko kabaako bammembe kitone nnyo ne tuba tubanalowinze abatakansi wa 30 kitegeerekeka mubeerako
amyuka sentebe mubamu bakanso mubamu abali technical bonna bonna bangi kakati bwobanga ozo yagala kulemesa report lese ku Uganda Airlines osobola okukwata obukwasi sentebe omu bwati n'ogamba gwe nkuzibi omumulu akakiiko konnooka maze kyokajjukira akakiiko ako kaliko side zombi kuliko abeenaare mu kakiiko kubako n'aba opposition nti singa gwali mukulu senyoni bamugamba nti tukuwadde sente sirika either vice chair person oba any member of the committee sawazino singa gyali okusupportinga crime eyo naye kale tuli ku propaganda sawazino atambula tekuliko agamba nti yanze kituufu mukulu senyoni nakwata ne muwayo yadde miliyoni 10 ku nsonga za Uganda Airlines tekuliko oli yadde ka thread ka evidence konna konna ne wabula oli kufumba mbozi n'aba mukalu n'atunula bwati mukalu n'alyoka kwambaza nakugamba mukulu Adamu z'oli musezi ekyo kyembadde njagala okubuuza nakala ababaka be bakwata ba NRM gavumenti yabakwata PS gwe bakutte exactly gavumenti yamukwata ani alumirize ekyo ekya senyonyi okulya 1.7 billion baba we NRM tugambe waba opposition mu Uganda. Haa, muna mawulire kati kali kunyumiza iko story ndo mu bufunze. Mukulu Senyonyi bwa pushing enyo kulanga exhibition ku parliament egenda maso. Ba victims balinga ba side okusinga bali babiri. Omuchise wa wano munyendo mukungwe mu parliament. Yomu ku bantu exhibition ebe ya saka nyenyenyo akaliro. Omulala wa ku parliament ajikubiriza. Kakati bafuna common enemy. Ono abalumiriza ne bagatta amagye. Amagye ge bagatta ga online. Abatunula mu kamera bwe batinga bakalu ne balyoka batandika okuvuga narrative. Era ogenda okwesanga basimbula olunaku olwo lumu. Ogenda okulaba ku Twitter, ku TikTok, ate bw'okakasiza nti kugamba nti bano abasajja si bagezi nga bwe kyandibadde. Emboozi eri ku Twitter bajivuga uniformly ebigambo byebimu n'ebiri ku TikTok ne batandika n'okufuna bakazanyirizi botalabangako mu mbozi ya byabufuzi ne batandika okuvuga ekyo kati abakivuga nkubuulidde kampu ya muno mu nyendo mukungwe wano wetutudde wennyini opposition benarim ba government mu opposition abantu babalonda ba opposition ne kati munene UPG bagwa babagobayo kati simanyi gye bali oba baddaye waba mwami majwala gye baava simanyi twabagoba fene baddaye kati ne bavuga narrative eyo kubanga bakimanyi bwe bagivuga attention ebavaako abaali babawanja ebitaano babivaako ne badda okuwuliriza ekiboziboozi kino okwerumiriza kw'obubbi okuli mu opposition bajjayo bwerufu oba balina gwe bakolera byabufuzi sitewirikwa kwerumiriza nti oba nakwagala bugundi kujayo bwerufu kizi politics basically kuzanya byaki byabufuzi nti ono agamba nzikiridde kubanga oluvannyuma lwa 2011 ku kitovu arenaawo sajja bavaayo integrated zenabagamba tuyina okukola ki okuzuukira naye tuzuukira tutya nga kasika kanzire wadde kankomewo kenkole ku sente zino tulabe wetulaba ampulize balimubalikuwuliriza senna radio kooli sajja omuwolereza sente zaziamboo sikumuwolereza nekakutanda obadde otandika kireeta obutuufu abaava mu NRM mumanyi nti baava